Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa munishini mwebale kulaba kusana okugoberera embozi zonna ze tubera tubateereddeyo wano ku lifestyle media 0 9 8 5 2 jiite ku gwena nkuba kye tujja kutambuza okufa ku kisaa kyenyenyente okutuusiza ddala yonna gyonnaobolaga ofa yateereddwawo aba lifestyle media nsonga za byansi gye byaggwera mwami Yozefu Jazi Fazira kosa kisaache nenalugo nsonga ziri wansi ne waguru kale natera ngenda kubanga kutwala mu kitundu chafe kisembayo mu episode ya feno nono nga nsoka nentumira abantu bano wamanga abekumira ku lifestyle waliwo Mary Efasiansi Agnes Dani Annette Katusime, Martha Birabwa, Sera Bira, Mariam Twerov, Chasimira Amina, Samson Kid, Waluonu, Anisha Wabobi, Rita Nansamba, ya, Sophie Kataike, Kosane Princess Lonia, Regina Gine Baby Evelyn, Zaitun, Zaitex, Kosane, Ariet, Joy, mwena mwebale kwe kumira ku lifestyle. Kale, katolekere program ya fe, yona kuruwa lero. Abantu abantu balamua, bofune yu mtu ngo mu baba vili. Bakwele kere kogeno nono, yu wane zingeta sigala wano nongo sana mnyumba, kutege katege kanga buimba. Linda kwe mjua. I'm not going to be able to do it. Kalita satu kakabao wa neno netukola pati nebu. Uruwa mayeto msajja wa mzizi wa vunaziwa. Msajja wa vunaziwa. Tumulagira we mbela ya fenchazio mfemi lete wali sende. Kari. Mpita mlaru. Kati. Enkofira ojambale bulungi bwo. Enkofira ya kabaka jambale bulungi. Omukazi agenda kulaba enkofira agambe ono musajja ntwala ddala muganda. Kakati wae, kakati oganti ogenda. Ani anandabirira nga gubunda bira kolona tiri. Ataza, oli omukazi bwana. Nze nkimanyi ngenda mugulira byolya. Ngenda kumuteeka kamateeka. Tatu owange akeera kulya kyanca. Ayina okunywa kyayi. Ekyemisana kiriira mu budde. Ekyogula akiriira mu budde. Tewebaka nga tolidde. Amazzi onaabagookya. Okitegeera? Ayina okukubikka. Bw'ogenda mu buliri ayina okugenda n'akubikka ebyo ebyokudda ku TV yenna n'alambaala. Oba ebyo ebyokudda simanya ku WhatsApp. Wano tebijja kubeera. Ayina okugenda mu nnimiro okulima. Nze siriiwo. Ebyo bindeke. Kasita atuuka wano. Ebisigadde byaba? Neta tagula yoku kilo ya nyamu mgole ya tetu na mulisa katu nkuma na awo. Ndebe mkugamba lika kati obiwe. Minoga imi kabi indikele. Kati hivya tuta imi kati obiwe oza simanyanga bia. Simanyanga jikula yoku nyama. Nse ngeda sigara anonga toko sa nyama. Tinamde nanti vivee mu. Hei. Gagula wakura kuchi. Oyogara kumfe. Zeka nenga kubiwe mbindike. Gukura chi. Hivyo. Anti kakati mgire nno mgire nze nsigale wanonga nongosa. Giro gendola beba kuruba nno bali editata. Mgire mnina ino mnange mwangu weyo. Nze mnange ninokula chininoke enda jendaga. Obe nsonge yo jitegera.
Kati nga utuvuddewo nange tata nnumbadde nina kye nerabidde okugamba kati ojja genda ofune waneno omukazi onerabire nze tate saayo olwaleero tonerabira nze wendi oba okitegeera munaye taata tonerabira munnange muzeeyo oyinza okufuna omukazi noddeyo n'omubibiita n'omususuuta nze tonerabira nze tata wendi omukazi waakubonyaabonya ngompita nga nkomawo Neyako bakayinza okuyagaji bwakoola. Ekyo kirungi tata okoze bulungi nnyo nnyo. Weraba taata nze ngeze. Omukoyakoola kudodere. Taka tata njawo olwalinawo omuko ngenda mukuleetera taata. Okimanyi nti omukyala oyo olwajja bwaba ti Faziira n'amulaga buli kimu n'amulaga eddiiro. Mugole, nanu gema kamukwano mwekulese tuulirako wano. Nga wano omwami bannange. Wano tuulirako. Wabula bannange. Jebaleko nabo. Nnange soko nti kule, nva wala. Omanyi genva gwe. Kulika amakubo kulika. Bannange nva wala. Kulikayo. Bannange nva gwe. Kwaniriza wano. Kano gema kago mogendo tandika okubeera settle and feel at home. Nsonga eriwo. Omwami wa muno tayagala mukazi yena kuze. Mukwano naye ng'otuukiriza ku bibuuzo. Iye. Owe wange ye aliwa. Mukwano taliiwo yankubidde essimu n'angamba otuuka leero ate nze ndakiika agasatu siriiwo ngenda. Kati mba nina okunnyonnyola kuba ye musirise nnyo. Tajja sobola kunnyonnyola. Ate nze okunnyonnyola nina okuyamba kuba ojja ggwa mu nsobi nga tukoze ki? Yasitegedde. Nga totegedde. Ng'era omuntu ayagaliza. Kati mukwano njagala okunnyonnyola. Omwami wa wawano tayagala mukazi yemakuza kye kisooka ayagala omukazi omukozi kye kyokubiri naye ate olabaayagala omukazi omusirise nze sina soogera olowooza twandyesobodde nze nkubuulira tatawamusobola era tubadde engero gye tutambulira tondaba simanyi nyimuke mundabe tondaba ndaba bulungi kyala tuula kulaba nnyonnyole nnyonnyola mukwano ensonga eriwo nga n'amaka gago topangisa tokola ki olina ogakuuma nga mayonjo ekirala aliira mu budde ku makya ayina okulya breakfast ayina okulya emmere ayina okunywa kyali onvuga sipiidi kati ate gwe ambuulira ebyokkola oŋŋabanga ani anti kati nze yaŋŋambye nkunnyonnyole byayagala kubanza wano nduddewo singa nnaakwate kkubo n'entambula neŋŋenda tajja ye kutuuza kunnyonnyola oba okitegeera tagenda kugamba ki njagala kino njagala kiri njagala kiri oba okitegeera naye kati nze akageri kendudde wano byayagala byonna nkola ki mbitegeera kati mba nina okunnyonnyola naye kambuuzeemu fena tuli bawala ondaba ndi muwala muto nyirira musajja eyo babaddeyo nga bangi naye ne ŋŋamba owaaki kaŋŋende kyaliko n'omusajja alina ku bintu alika alina ku nju naabo bamanyi abavubuka batubuusa n'obuuka kasa yaŋŋambye yaŋŋambyeko nno kugambe oba ojje mukyala mukulu teri yaliyo eyo konza ekiki wano nsuulawo siteepu natambuliddeo nasuze ŋŋanda wabudde tebugenda kukya kati soko mbuulire ennyumba eri mu kyapa kike buli kimu kiki ekiri wano n'amulaga ekisenge n'amugamba awo w'ateekeddwa okubeera eno yakuzaala ya omwana omu babiri ofu ogabane ku mugabo alina yiikazi z'amataka towakana oyagala male kulaga ku byapa gwe oyagala male bikulaga bibye kati gwe kuwa okutte nywerezaate tewaliika abanja tokuliika abanja talina bakazi talina baana nywereza ddala nze najja ntyo nze byange naawe biveeko nze ndaba bulabi nze akisooka ondaba no mbadde mukozi tanjagalangako simwagalangako kyekisooka mu byonna tanjagalangako ate nange okuleka obusiru yandindeesa atya ngaalinayo omukazi olwedde onsinzize nensobola
kuva wano. Banange kiwedde. Webagene nyumba eri muchapa. Kati kiri gy'oli omusajja kati mwana wengenda omulimira.
Gena muri nda je. Kuma next nzo kunyomira. Bosuleri. Nsuleri. Bosuleri. Eri. Kaka za msanja wange. Msanja uonze. Kati mane ina kukwanzi wala usigaro. Msanja usigaro. Sala yonange. Ha usigaro nga ina kabina. Sina kusobola duwe. Netuna kusobola. Kwa kwa msanja ngena mbe kwa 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 Je suis là. Fazil. Vaku Fazil. Ono mchalo omala mweyaleta. Mumani. Uyo. Senabi. Nitu nulira. Senatukula. Uwanatukula. Na senabi. Chokamba nyeso tambula anga senabi. Hauta kwa finali. Hau otoku idawa mbate uitabiela kukulache. Hauta mnabi. Sachibi mkwana. Na ina kajira. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Mutufu yajja n'abeerawo mu kubeerawo omwami yamusanga mu kisenge bw'amusanga mu kisenge njagala weetegereze wano eno okumanya nga ensi teyina nsonyi ebiwono byonna lyato ate ebyange bannange mukwano ate kw'oyogedde ekyo neeyongedde okwagala ogambye ebibyo byebyange ebyange Mwami wange nkukolera ki bannange nkukolera ki mukwano oba olaba omugambye nti bino ebintu bibyo kitegeeza ebyange byebibyo gwe nzenze gwe bane neeyongedde okwagala kane mukwano soka omule nako malo engeri gyogambye okunaabako soka nnaaba musaagala nkunyiizi ekinaabiro bannange bantasedde ekinaabiro ekikukula bwebati Je ne sais pas si tu es un homme.
Atuuka mu kisenge omusajja bibyo bye yakola naye. Kwegamba ng'alaba ennyumba okubeeramu ekinaabiro kipya, alaba ennyumba okubeeramu ebyalimu byonna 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 kipya mu maaso ge, n'akola amaalo era ekikolwa kye baakola ndowooza okiraba. Piga, ate gwe kasita oŋŋamba mwami wange. Fani gwe kasita oŋŋamba, nkimanyi nkwagala nnyo, oba tokimanyi. Ate kondeese ne wana, fani kula ne wana. Kondeese wana ne wana. I don't know what I'm saying. Mwekati ya kula china, bali bali hili, chini na maseno. Kati uba dofe chumbaro, na eku ufungi, kenzize banake, kenzize chiwete. Kati mwani, mwani soko umore mungu wano, mungu ya muka kanemu, ingete jove hili wala. Nangi maru kendo nabako, nisijie mkutereze. Kunda kula ambuza vwe wamu. Kati ya kuna habenda. Haa, anawe, sovura kuna habenda. So what happened? So cool. Can you go and pull up the window? When you are going to get in there, she didn't move. Now I told her. Because we have made the world. Mommy, go home. I just have a dream. Told him to sing it for Canada. You know, go to Koko. Don't you mind? Let her go. You know, go to Koko. What's the money on that? Jangu wano. Kuba bino mwami sikyabitegeererako ddala. Saagala kuntabula. Nze saagala kuntabula. Wulira ono. Chichi, onebuuza ky'ogamba tomumanyi. Munyonnyole eddamu. Kuba wangamba toyina mukyala, toyina mwana. Wuuyo ate oyo. Mwami tontabula.
Oli mchala wangi. Sili mchala, sikulina mwa abana basatu. Olumbe ya mchala wangi. Ugana makasigamu. Mwa abana mchala. Sinze mbadembele wangu. Weneto olula mugu yeti katono. Weno gama tikatikole yeti malaya zo. Ani goi tamalaya gwenyago. Osanza kwa nutula. Osobolo tula. Sali ya kunja. Ani goi tamalaya. Ani goi tamalaya. Malaya zo jyoso. Omula wampita malaya. Yeti ingila muno. Ani goi tamalaya. Mkuli wechi. Ani goi tamalaya. Ani ya kulezi. Nkomi yo makaga. Maka atiko wale kao. Gano makaga ange. Kufatinga makago. Mzee Yosefu yekaza. Toma ni chogamba. Toma ni wanga ni stressinga. Toma stressinga. Ono mani wanga ni wanya waza siri malaya. Siri malaya. Nata wana basatu kwa nazara. Alana basatu. Zeni mkaza inabana. Obo inabana. Uli ola wansindika mwami yansindise. Zeni nanyini wano. Mwami yansindise. Mwami yansindise. Zeni nanyini wano. Kakube, kakube, kakume. Zeni nanyini wano. Ateka genda. Genda. Zenda genda. Zenda genda. Ani kwa mtumalaya. Kwa gendo kufuru mwogele. Soko tunuride. Tontuza. Mwami. Wati mtuza. Mwami. Eh. Wama mwami. Soko Boga simba gana noyo mchala guwasanga u. Mwayo mbera dala. Era okukakananga isi omwami wo Yosefu. Awo urutawo rali wa amanyi nyo. Era ne mwera angira. Nomugamba nomugamba anga wayagalani. Muwalawi. Muwalawi. Era na atabu kanyonyo na yegana na yegana. Okakananga bakubi bakufurumiza. Teba bakufurumi. Bakufurumi. Mutunulire malaya mutunulire dengere bigoyi nabanga malaya dengere chive anaja nansa uwo bane dengere chive overwa kajiko baddo gambotya siri malaya ngimchala wamu agenda sala baba kulesenga malaya kajiko baddo wamu ali malaya siri na makage ntabulo kuleka goyi kuno kusega kuno kutabula asibanga ko musege kuno kwe kutabula makaga gwe musega funa no nega gwe malaya nkomye we wange gwe nonya gwe kwala mchala u genda kuno kukuwa ngende malaya ya tele jamba tolina jontwa agende mwami zenkomye Asa lakanya bigambo kutomanyi
Aya gara kuonunira. Baby manangeza. Aya gara kunyora kuro. Baby onkoze bubenyi. Onkoze bubenyi amwa. Ebera nje kuzikakanya. Onkoze bubanga onuma cyane. Wanga toyina mwana. Toyina muchara. Kati uyavaho. Kakati gora osanga muchara. Oyo msajja mwenzi nyo kama loyo bola wa mwezi wako. Mwezi. Chikuruma. Chari nasikati jaisa. Kati omwezo mnu nyakochi. Kati kankubuli. Chikuruma. Mkwenga waku bibita. Nange ya mbibita. Tuvire. Kakananga bize. Tambla. Eda nawe. Kaja kufaka bibite muwalawe. Mzete sasa mwalawe. Adeno wewe unye. Ona bibiti la dalaba wala bazala. Kati cheunyisa okimanyi nti waneno obalaba nga bali awo wabweru omukyalo oyo kosa ne fazira balaga ono yamunenyako ne bamala ne bateesa kimu ne bakkaanya Nangamba,
Kakanya pulesho sigazalu sapu. Nibaga mati omanyi. Mwene nsonga wade chino na chino chibadewo. Tukwata gane. Ero chimanyi tibasigala bakwata gane. Nekato chimanyi tibakwata gane. Chimanyi tibakwata gane. Oyo mchalo omulaba. Yali makao. Mamukwata na haba kakasi. Kati ntinze saya gala kuchankala. Nyiza maka kukono detaringa kwa agaliza. Nga wenendi bigambia wandi tide no genda. Ezo mkazi omkazaya gala nukungu. Na apita malaya. Soko kone wanonga kubani. Asini kevin ya nikuwa ita malaya. Kalaba nange yembwe menyira. Sima nye ya kumye wonga siri wone vela we waka. Yabadewa wakoba wajifu utibde. Na doka wangu wabuwa malaya. Ya. Banange sititegeraze na butege zinze. Kuba singa yansanze wa yandi mpulidaka ndi mvudemu. Era ne ngamba. Ngwa woma nyumu kazi, ninaamba, na lio kambu mwusiru. O msaji akadi wati anatuka kwa jemi yaka angakai na mkazi na bana. Nga ya kumanyide. O chitagira, nesoka mtu nuli na mbu mwusiru. Jenevi kwezi, ebisika ati teyefa ako. Teyefa ako kugambi olie, oli na chidianga dianawe. Nga teyefa ako, asu debi vela, mbu wako miyomu bufumbo. Na ye na ambe mugambi. Mugambi, atego itamalaya, oko miye oku fumba wano. Zosana nongburi na yonengenda yoko mwana gwe. Mwana gwe lao boi nyo msaji. Uyo wangandu ya gabari kumera. Elanza nze njagalabevu gasaga. Nze tunuli la kilasi yange na mfulamba. Goina kubera wano no yo msaji. Nse gana maka gamala. Iye. Goina bera wano nze kilasi yange. Owele bera weyaze. Wanchi. Ngamba. Itegezo no mwale. Yani mbye. Ya, nana wetunula kilasi yango, ntunuli lenza basa jarangebe, njagala, njagala bevuga, njagala balikomera. Oh, panareze, mwana kwa kwa sima, katika nkumuli lechi ntuchimu, mzisa wanongenda mala wa wiki. Na ya na mala kwa mawo. Gwenga kwa katisa zino chicho ya gara tukole. Chienja gara tukole, sababu sabi yompele kereko, nereno neyengu yesanga. Omzaji ya gara mweso nyo? Musajja muleke kanone ye ngoye zange kubanga bwe banfulumye ngoye zange nazirekayo nenzijja kati mbadde nsaba omperekereko nende nnone ngoye zange ngoye zokazi ogenda okugjayo zengenda okugjayo kale ejolo tukina muzibu kati olekere okimeye engoye zo hey munnange osobole okutandika obulamu opya omusajja omweso nyo Mama, jebale ko. Bale ko, ne jebale, kacha gwenya bonu. Chano ni. Tuze. Tusaba lukusa kuva joli. Ndoza tusobola kufuna ko kuwezo omuchalo. Ne bilala byaina mebi. Mukulu Yosefu. Mukulu Yosefu, jangola babi nebili wano ulire na bino bebali mukogera nze sibitegera. Mugamba ki? Ndio bale kose. Bani yao? Jangu wamu. Tuze no mchalo uno. Chimanyo mmanyo mchalo. Sio je? Ndio ya chini. Ndio ya ndio ya. Sike koke twa kuba. Nyabo ya galachi, ngotu kedde. Uya galachi. Aya gana ngo yezi. Muno to ina amuru goye. Ah, gana. Mwacho utalikila wako. Muno to ina amuru goye. To ina amu wale kakachi. Ate gwenyawo, ne tisha. Wale kakachi. Wale kakachi. Wale kakachi. Tisha ati joya mbade na ya. Eno tisha ati yiyo. Eyo tisha ati yangu. Bawa ya zingulira. None chiko ya mbade yangu. Zingulira. Kuminda kwa ya bongato na leka ananyo na kugayula mimu ajeji. Atwasa mida. Mwetiba nge chukoi chenyamba de chicholo nkole nchia. Chijia mochi impe. Olo nchijia mochi kuwa nyamba le chibia waleka wano.
byali bya kitange ye yabigulira okitegeera bwanga yabigulira n'obireka nyogenda weyiye mukyalangomanyira tetuze kuyomba naye nze nyagala ngoye zangeyengoye bawange yazingulira tetuyina yadde olugwange yazingulira tusenywe mukyala tetuyina yadde olugwero tugenda kwa munju ateriyo yaddetukayaddeneki n'ebyasigalira by'omukyala ono byetutwalatalina byasigali omwana yakutwala si lulwe luno olugoye lulo sokuambayo ebyebulira amatalengera wofaanana wetunuulitusonyiwe mukyalaonaddeyo n'abalekera akalogojjoke nabaaagwe bweno waliyo ebyo yalekaye teyalekayo yadde olugoye kino ekikoyimba wadde mbokimuwana obutakimuwaingoezo kino ekikoyi kikyo nyama ekikoyi kya maama wange naye yakisangawo ebyaddewo nayasamaokitegedde si kiki wesonyiwe iwadde mba okukola kyenjagala nono ebintu byoli mukukola bikuweebula ekitiibwakyo nga bimuweebula bitya bebi wange nga bimuweebula bitya ngaoyo mubbi okimanyi nti ono omukazi akwagala oyo yabba dda mwagalako sente bebi newe mba nkwagalako sente mamanyi gyetuvudde ani agalagala sente mumanyi gyetuvudde nokwatirira omukazi mubantu nakyo kyesittaza bikyolubawa mutulumbye waka temulaba mutulumbye waka mutulumbye wakawano waliwo abanzaalaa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 
yasonga okuzanguya obulungi. Tangudde wano sagala omukwate ko izo mulaza. Kugenda munda kufulumya ngoye za musa. Tali yoyoye. Ala ngeza ne yingira. Ngeza ne kulaba yo. Tali kuyingira. Ngeza ne kulaba. Yako tuwe kinzo kwanza. Eh baruwe ni wewe bakirizo checking enyumba. Twafulumya ebiku. Omucharonda. Tuyagenda official. Yagenda. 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 Temuri. Mpapula zene mila. Mpapula chiku. Wazimba kuhunyu wano. Mpapula kuleka. Mchengo ye kitu chukuru nyo. Sagara zine usonga zigende wala. Njagara zitambulenga wezi ino kulati. Mkubei. Okiriziganya necho chetu sazeo. Gwetambula na ugendeli. Tomu sindika. Mwatu saze waka. Tomu atenze mchala mtu. Bano toina masindika. Leka timuzei. Toina masindika. Obena wotango weka ule kumala. Kakana. Osanze naka. Oyo yaka busu. Osanze naka. Mwenye. Ya singo osanze saka wadi tege demo. Muse, uwasomola. Kakana. Na ya kwa chukuru mutabani kukuta. Kuse chukuru chiyo nachi ori kwa uruanidira nyoko. Ya yaga ya mukama mutabaniwe. Kuse mchoko de uono ibita wakazibo no suta suta. Wada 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 Ajagenda. I'm going to go to the house. Tukulile ya kwa dolu kusoku joku gala huku. Sijua chisumuruzwa. Mwami zineensa nafu. Sijua chisumuruzwa. Zineensa nafu. Na wakomboza. Echa kupano kwa mtumu mwa. Okutumaza kemi ya mese chati. Mwami zineensa nafu. Tufunde bota. Mwami zineensa nafu. Mwami zineensa nafu. Muzee wa chwa chita kisa gusura bwelu ne bakazibu. Nga sura chie bwelu. Bakasura balibameka. Sigenda chiba wa. Balibameka. Sigena chiba kulachi, chiba wa. Mchitegedi. Nga chiche nyo. Nati zi ntambula. Ula kunomusege. Ntambula nyenda. Kati mbuchi, tuko ya tutia. Katugenda sura wedu. Ati. Tugenda sura. Wale sura. Wawendu. Wawendu ndabani. Masigula. Haa, mtuguli ya tutia. Tebalina pa uwa yu, nati baina kwa nduko, nakuna. Atu mbani. Kuno mubi, ato na kwato manu wakanyamu waza pulesa. Rabe yo amani wangu. Nelo mtuguli le chiche musingo kwa gale cho tukinanye. Ejisumuruzo. Mwema mwagala sante na zotu zivawe chiche mwagala. Okule kanga mukiziganyiza nangi. Omucharo no kujeli ntugi. Bitu chichi. Taina mubi. Kwa siti dindako. Mpechi kwa ichange. Ya mwechi kwa ichango siti. Mwale. Kwa unako mkujunde. Kwa unako mkujunde. Mpechi. Mzei. Ensongeri kwetu. Ekikoicho bakikuwa. Ekikoicho kifunya. Mchalanga njabana ngazi munda njabana. Yesu yakala. Yesu yakala. Yesu yange. Yali rubaye rwagenda kufunya yo. Lauzi yo yana gerange. Yali rwagenda kufunya yo. Yali abawa. Bayo yalemo kugulia nakwamba zeza. Yangulira teze. Ngo kuba. Wa ni la wo bawo jana
Oulida. Bamu wade chiko ichi. Katika kati. Katitugulile kati chiko yotifunye. Wabuna kubo kutuwari. Mzei. Kujeko wavu. Kivira. Omuchalo no. Nasi indi duwa chichi. Kujeko wavu. Omuina mwa bana basatu. Suwe chini. Hey. Suwe chini. Abana. Waze kule na kubara bana. Suwe chini. Omuina mwa bana basatu. Taina mwana. Zayangamba taina mwana. Taina mwana. Taina mwana. Pakasi. Abana bana. Babu kwa renga mpakasi. Tugele mjia ni hei. Abana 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 siwa mwuzi. Gua tu umiro mpaka sa amanya. Ori kakosi. Gua kanyi nini nini wa watu nanga amanya. Uliro mpaka sa amanya. Wasibe mkolobe. Ya aha. Wamisibe mkolobe. Ano nyoku tila baby wange mani. Akwa samira. Ato ogenda. Uno wano wazabu. Obuko onzi imba. Ubukuti. I'm going to go to the house. Kakati asobola kiddamu gantu kola ki mtu sanze wansa asobola kiddamu era afuna sente okufuna chenjagala obantu wala sente chenjagala chayagala chenjikozesa ate nebi apa bigenda kudda manyaga ange obwamalaga kufuna chenjagala biri manyaga ange kyecho bebi bawe ku sente batuvire bebi bawe ku sente batuswaza nyenye nekisumuluzo patuwe kisumuluzo gwe yagizimba kulike chikumi cho kuba bloka Kati mwete ni tukube polisi. Tuwe kisumuluzo, tunasura wanze na umami wangi. Boma ni. Sawa tuwe kisumuluzo, omutemu kwa tila kumusajja. Buzi buzi. Kisumuluzo. Kisumuluzo. Kukirizi kanya cha njagala, chechoka. Oya galachi. Njagala mchalo no kujambi intu vio. Taina mubi intu. Kati wabata ina mwze nyezi. Taina mubi intu. Nyago ina mubi intu. Isawa bugulo ina mubi intu. Toi ina mubi intu. Kare, tuwale kisumuluzo. You fool. Kuba cheyo kutambuza kujja kusayo chenyenyente batukusuza dala na Jona Abulaga Rose Constructions ku 0788 8715 mwebale nnyo kutuwagira mwebalire dala abonnono bakwasaganya bya kuzimba kati wanenonno nja kuongera okutumira maneno wa manga Zula Buteme Sheila Powers Christine Tina Omusama Oliver, Nandera, Teopista, Breast Girl, Queen Farida, Ajala Nsubuga, Waliwo Teddy Namakura, Judith Mundere, Ariet Sembeguya, Naroga F, Kiimba Ani, Ruendo Saba, Kosa Nabalala Banji Nyo. Tugana banga, tulaba show ya fe. Ndala gendo goberede eno temusuwa wa boda na bichi biyakura nzisi gawa mulishiti mwewe kula kusano kugoberede